okulonda abalamuzi abo yaddala eyo kati nga Supreme Court gundi eyo nabanga yagironda obuyinza bukendeere mu kulonda chairman w'akakiiko k'ebyokulonda biko actually bino bino n'ebizibu bye tulimu kwe kubeera nti omuntu alinga president ati yalonda chairman w'akakiiko k'ebyokulonda mubaka munnange Ssegirinya tomenyeka taata kubanga omusajja bwagireri nga abayita mu kokasi nga abawa kutoka anti chetukola kati chetukola byakulabisa kulabisa ngenda tugenda kireta sekyesaba okiwagire anze njya kuwagira njya kuwagira abenga tachasola kulonda balamuzi abo aba Supreme Court omukulembeze ye nabawo ye no mukulembeze abawo no kulonda honorable tamaguzi neda kabe mukama wange kabe mukama wange kabe mukama wange ya wangu litweyigwanga Uganda Robert Kyagulanyi setamu tetweta agabinga yalonda pane yaba honorable Kyagulanyi Robert honorable Kyagulanyi pane yabantu omwenda abenga si ya gironda nga si ya alonda chairman wakachiko kebyo kulonda actually problem you now weva nti mugenda mu kisawi nga lifali atayina steam ya mulese ukiraba honorable Ruta bwebuzubo kai buva lwecho private members bill manyo honorable Ruta ajja kuberanga ajiwagira na ye nga ngeze ku kibuzo cho honorable Busulwa njagala kutegeza na batu uliriza bwotunulira lwaire ekiriwo obupira teguli friendly odi dogamenti Robert Kyagulanyi sentamu bowa wangula akalulu leto bujulizi obukonfirming anti wakawangula ne tugamba tulese obujulizi bwo bunono gato obujulizi sibwagala ogwo kuba kuchali mpira ne bakugamba ati bulete nga saa 10 tezina gwako no genda saa emweze ekiriwo ka kubulire gwo kimanyi bulungi nze naberanga nyune mukama wange Dr. Kanukiza besi geto kimanyi nyo nama bwe yali aropyo musango bujulizi babuteka ko time limit Bumaya karo kumanya ifa munyanjo buza gonya gonya ye kugamba. Kudokita besi jenari waku noba wakusatu. Obujuli zituwaru tuwala yomu budebo naga tawali ugamanti enchate mule yetu wali tamule yeta. Nurecho, no ugamanti tole yeta bujuli zibulaganti wa wangula. Nota komoko, John Patrick ya mama mbazo msangu ya karo pali sentri. Bamu kilizo kuleto bujuli zi, ingatekuliko time frame ya bule tia unawa ya gala. No ugamba Robert Kyagulanyi sentamu, obujuli zetu wa gala, obulaganti wa wangula. Echoku vili. Sabu mission hizo nazi jakole wa muda chikasa. Balichi hatu halumwezi mulamba. Olo sabu mission inga zita ambula. Noga manti muda chikasa. Nga mwogede. Kugamabili obanga ku. Obanga amenye umenya point. Sinti ya kalubaka bako. Nebabane walo. Nchi togena mundito yozi. Nolo echo. Muganda wangi. Robert Kyagulanyi senta mpresidenti wangi. Okuvayo na agama ati musango guno. Agulengede. Jekugendo okugwa. Mutufu. Kubanga bobango oganya obujulizi gwo muntu kyagana obujulizi ona mukurudansani busulwa gwo mulamuzi ongamba Ssegirinya njagala obujulizi obulaganti wa wangula akalulu nembuleta ngamba ati obujulizi ate tubwagala tubuleta kakati olwo ekiraganti na wangula kibachi gwo obujulizi lwachi bati do obujulizi bani abati do obujulizi Saidi ya mukanange honorable Chiwanda Subi yati do obujulizi era butwagenze lebaganti obujulizi tubwetaaga nga tuyina choice yonna honorable wafe president wafe budde bonna agenda kubako statement gyakola kwekyo either tuwithdraw musango guveyo na yera abalamuzi tugenda kubanga tubalabisiza bagenda okay. Kuswala nnyo ne batakomoko honorable Ruta kugambye mwai Museveni a meeting abalamuzi on a daily basis anti president wegwa bagenda yoku ground zichinga ruwo musango katirifu atisinka na tubanga bwebanga nze nawe tuno musango kuli mukuuza Obo yita kukave javas nolengira ngate jaji ali musango gwaffe tuli mukunywa luchayi na ye tutude tutunywa luchayi chicho ofuna ngagwe tuli musango ze nona lebo busulwa jaji onsanzo yise boto ugambye ndaba bubi oba ogero kerekeza ngai jaji gwetu delay abayita on a daily basis era bye ba sub meeting mu Supreme Court si yabwe okay baba wabiwe ndaba bakugambye kuchakuwa musango gubali bavunana Dr. Kanukiza besigenti yakwato mukazi nga irabwe disensi muno bamuganti segona gambia atya damubuti segona gambia atya dambuati lwecho ekisawe tekiri friendly fe echafe kitwali twagala mu Supreme Court munnagere betujayo musango tumazo kuchifuna abo nabo tumazo kubanika nti bano bakada okay banonga bono bale nyanya nga mumwe nyanya nungi ne faji bano bafaji all right tumazo baragaba akujja